Bajo events nga bulijjo. Kongs Bobby Wine, Kongs Dr. WSJ, Kongs Elias Lukwago, Kongs Mujunganda. Era ndi musanyufu nnyo nganze advocate wa United Forces of Change. Kubanze mubamanye ebyobufuzi mu ggwanga, Bajo events omuteka ku mwanjo kuba mmanyi atogenda kunzija ko kumanya. Ebyobufuzi byange bizale. Kwa manyi Museveni chaloza, manyi Bobi Wine chaloza, manyi Lukwago chayinza okugwako, ago magezi ga. That's why, abantu abangobeera tebabonabona nnyo na politics. Era, nebaza abakulembeze ababadde jjo ku Afrikana nti mwakoze abantu ba wansi bulijjo kibayayanira. Naye ate mu kukikola mwalumiza abantu bangi emitwe. Kubanja kala mumanyi mwena abagobeera bajjo nti President Museveni ayasoma akatabo ka Machiavelli nti divide and rule is the way to rule the oppressed. Buli muntu yenna anenya Kyagulanyi, anenya Besigye, anenya Lukwago, anenya Ssemujjuŋŋanda is an agent of Satan, is a blocking a change, is an objection to change, because njagala mbabulye mu abalaba video yenu. Mu bintu byokulwanira enkyukakyuka mu nsi yonna, buli muntu gwe balwanyisanga w'amaanyi oba gavumenti bagigonza mpola mpola mpola, akutta ekigere n'akwata, ow'ensingo n'akwata, ow'eriiso n'akwata, ow'okutu n'asika, ow'ennyindo n'asalako, ow'omumwa n'atwala. That's why President Museveni mu nsiko bwe yasanga Kayira n'enkwanga, Kayira n'alumba mu by'olubiri, ne sibanki bagamba bulijjo Museveni yagamba Kayira nti gavumenti eri mu buyinza bagigonza mpola olubiri wakoze by'okululumba. Era mwami Museveni bwe yasanga Nkwanga ne Kayira mu nsiko ne bannaabalala, obwongo tiyabuteeka ku Nkwanga, obwongo tiyabuteeka ku Kayira, obwongo yabuteeka ku Obote ne titookera olutwa. Besigye Bobi Wine muntu asumani basa lwaki baakoze. Era olabira nti Bobi Wine mwani nyemu mugati gwaba agenti saba Satani bwe baategedde temutandise okwegatta kuba FDC nyaka mukikize teyina emirandira ku ground. People power eyina abagoberezi basalirwa alina command ya Busoga. Buli muntu alina kyasobola mu struggle. Mwe akabonero ke mwalaze nti kati mukanisa okwa kibaita political maturity. Naye bano ba agenti ba state bye yateekawo kyabalumye nti mwabalinnyidde mu luwombo nti kubanga Museveni amanyi nti bw'ofuga abantu olina bbaawula mu bibiina byabufuzi, olina bbaawula mu mawanga, olina bbaawula mu madiini, olina bbaawula mu ndowooza nti abasoga bwe beekalakaasa Abaganda mubeere comfortable, abalugwale baba balwanira ettaka Abaganda mubeere comfortable, Abaganda emmwanyi baba bagitwala abasoga ab'ebikajjo temwogera. Ye yeebadde enkola ya mwami Museveni. Opposition mulinga abagenda bagitunuulira. Naye kyesikakasa bulungi Bobi Wine, Besigye, Lukwago, Mugisha Ssemujjuŋŋanda kubamu abakyali kwala libe mmanyi. Mu meeting ezo zemukola mubeere bagezigezi ng'abaana b'emisota kubanga mumanyi President Museveni ayinamu b'ejenti ze waliwo omusajja gwe nalabye musajja mukulu nga yenayina akutte kutama ejisalaga lwaki nalya ssente za Museveni ng'omulaba ne mu kamera tayera leka musonyiwe kuba munaye wa Nuupu. Abasajja abagezi Lewis Lubongoya baluwongoya mu bagezi omuteekamu, Joro Ssenyonyi mu bagezi omuteekamu, abasajja abagezi ng'olaba abeegomba naga kati singa nze Lubongoya naye nga musajja MP Mulamba akulira opposition ni namba naye ngumala tayina mirembe. Tikamba bulire mwe abajja abazanyira ku bantu emisana ng'ekiro mulya sente za mwami Museveni ku musayi gw'abaana oguyise ku ngeri abantu gye babonyeebonyeemu abanaku ne babateekamu essuubi Katonda era akwa Israelitinga ne bw'otula mu bano Ssemujjuŋŋanda olaba nga togyamu Balukwago. Kiri ekibi omusaayi guba gukulumiriza olaba tozitowa mpola nga weebwala bwala oyagala ettaka likumire. Bobi Wine bw'akwata akazino byayogera biba bifumita ggwe temubeera mu serefu dinayo. Era njagala mumanye ekintu kimu nti buli muwumba tuutu, buli mugwagwa, buli musirusiru, buli mutooletoole eyanyiize nti Bobi Wine yegase ne Besigye mu kulaba nga bajjawa balwanira akalulu Museveni bakulinyidde mu mesoni. Bana abantu ba social media Bobi Wine tebatwala buyinza. Abantu abatwala buyinza ye middle class. Besigye alina middle class. Lukwago alina middle class. Ssemujjuŋŋanda alina middle class. Ti middle class ebaranga mwegatta musobola n'okusonda ssente ne mumanya nti baba akaluka FDC baba babye ka Nuupu, baba babye ka Jema, baba babye ka DP, baba babye ka ani.
omukulu musobe nyabadde dalba bloggers abenja wulo ngabakwa chibata divide and rule ngabobe wali nalaba besige ngo mulabe ngalukwagoba mulaba ngo mulabe ne ata abantu ba wansi bobe etegerera that's why nupu bomwate kalukwago kunabira abantu ba walukwago that's why semujunga de wa musimba ko muntu ba wasemujunga ati abantu ba wansi bamanye kitufu Nekatiba na abalabe ba chenji, ba uli debubi, bala bingo mugati waguni nyemu, orokuwa mugenda mubu kwa mutego wawe, era mujabala ku social media nga bavuma, mujabala ku social media nga bayi kama rusu, mujabala ku social media nga bakufuma chagulanyi, na chagulanyi njaga loma nye, ntawo naba kufuma, tekuli ya kuleta mbi abu fuzi. Bababu basobola, bagende batandike chava berenga, kwa tokiliza social media kudrivinga, tokiliza social media kutegerera. Buri atali musanyifu, ntu watu wega tanemano, isa an agent of Satan, isa an agent of, opure, agent of change, nga tayaga na change berewo. Baburi mtu baburi ati chakuru mienchi agulanyi oku wega tanemesige. Mu Uganda osobola okujja n'otandika ekintu kyo n'okitambuza nga bwe kyagala kubanga tubawadde chance biri abiri mugumu gonna nga muli mu propaganda mukawulire mpola propaganda malisi blackmail tachakola obukodyo bwako madamu nsiko n'ojja n'owayiriza besigye n'owayiriza lukwago n'owayiriza Bobi Wine ebyo ebintu babivaako Kakati, time yetuse, kaba na Uganda bagamba, chiechi, dako tebachirama. Kwaba na Uganda bube gata da. Njaka na mumu manyati besi ya inaba antaba mungobeleda. Bobi wa inaba mungobeleda. Dukwaga inaba mungobeleda. Samu junganda inaba mungobeleda. Namboza inaba mungobeleda. Wemunga tedobozi, namunga tetukenda kwa sura mawanga. Tetukenda kwa sura mbina biyabu fuzi. Tetukenda kwa sura madini. Buriomu, bako mandinga. Bate gerati bana basajia bari siriasi. Chika saati nupo kuleto omuntu eka esoroti. Nefu disinereto omuntu. Nedipi nereto omuntu. Chita gazito wawa opposition, opposition ye njini ye bayeru wanyi sa Zendibu biya dalanga nkusomesa, baji wabanga sumusiketanga ya matu Nkusomesa politics so yige, oleme kuba mugwagwa Muleme kuda, bakadama mikwano jianga muga mba sibagana Kubange chita banyi gazete mutegera, muliba umba tutu, muliba guagwa temutegera Kwa muli driveni, njaku jangwa mefuse na mago yongo merede Namu basajja batu ensi bakuba akubate munete muina mizira sisa balo tebiri mtaidi mizira. Naye ata abantu abapera mu America, e London, obe Canada, obe Sweden bategera okusinga mu abere tali mizira. Nali manye mizira jinyogozo obwongo. Niba kadamu lya jana akata propaganda, nala bya ekiro gundi nga afaeri nga akute mese na unogoberera. Go muntu atayagala change. Omuntu awulya nti okwegatta kintu kibi nnyo. Then oli muumba tutu Oli musirusu bendo tandika struggle hiyo. Hata mwekamba buze Bobi Wine mwamutu machi. Ani ya bagama ti Bobi Wine ya ina contract yoku kuja kwa Museveni. Gwavuma Bobi Wine wagwa urio mwiki Bobi Wine wachi yegasa. Jangu na uje kwa Museveni. Okuja kwa Museveni kwa abuerele. Teli political party ina mandate tifawa gendo kuja kwa Museveni. Teli jibina dini ya ina mandate tifawa gendo kuja kwa Museveni. Omusamize, omukwa kwa, omulokole, omprotestant, osumulo kuja kwa Museveni. Owanupu, OFDC, ata ina chibina chabia ufuzi ingamba jenze kwa sina cheneguya. Mandiga njoga ya bimundi, Bobi Wine simu eguya, tembunda baga kwa magenda. Segu ya Museveni, segu ya FDC, zendi wanu mandi standing. Na enke njini baji osumulo kuja kwa Museveni. Bona wanga Bobi Wine chako sechi kunyiziza. Oba besiji. Oba dendi utandike chichio. Tome lako hini ya Bobi Wine gatotia. Kubanga. Muta ambuja kunono ya mwami Museveni. E ya divide ya ni uru baavu wazo mafuge. Baya ule ya uru mafuge. Bateke mtu wa ibulizimu. Bateke mtu amadino kweso sola. Kakati buli muntu gono ulewa ku social media. Ngafumi lati agulanyo kwe gatane bane. Ukulaba angabaita wanu. Formulated the group okulanga batwala Museveni okulanga bayite dobose lyawo okufuna change yabo oyabira mulabe wa change waka video yoko gira nina bingi nemu abawumba tutu abagwaga bagamba kyagulanyi obabesi gebali kwagubase mujungando okwegatta muli basiru muli batole tole muli ba enemy